Eby'Abaleevi essula 14. Mukama n'agamba Musa nti, lino lye linaabanga etteeka ery'omugenge ku lunaku olw'okulongoosebwa kwe. Anaaleetebwanga eri kabona. Awo kabona anaafulumanga mu lusiisira, kabona n'akebera. Kale laba, endwadde y'ebigenge bw'eneebanga ewonye ku mugenge, kale kabona anaalagiranga okutwalira oyo agenda okulongoosebwa ennyonyi 2 ennongoofu ennamu, n'omuti omwerezi, n'olugoye olumyufu, n'ezzobu. Awo kabona anaalagiranga okuttako emu ku nnyonyi mu kintu ky'ebbumba ku mazzi agakulukuta, n'ennyonyi ennamu anaagidiranga n'omuti omwerezi, n'olugoye olumyufu, n'ezzobu, n'annyika ebyo n'ennyonyi ennamu mu musaayi gw'ennyonyi ettiddwa ku mazzi agakulukuta. Awo anaamansiranga ku oyo agenda okulongoosebwako ebigenge emirundi 7, n'amwatuliranga mulongoofu. N'ateera ennyonyi ennamu mu ttale mu bbanga. N'oyo agenda okulongoosebwa anaayozanga engoye ze, n'amu enviiri ze zonna, n'anaaba mu mazzi, kale anaabanga mulongoofu. Oluvannyuma n'alyoka ayingira mu lusiisira, naye anaamalanga ennaku 7 ng'ali bweru w'eweema ye. Awo olunaatuukanga ku lunaku olw'omusanvu, anaamwanga enviiri ze zonna okuziggya ku mutwe gwe n'ebirevu bye n'ebisige bye. Enviiri ze zonna anaazimwanga. Era anaayozanga engoye ze, n'anaaba omubiri gwe mu mazzi, kale anaabanga mulongoofu. Olw'ekkumi, awo ku lunaku olw'omunaana anaddiranga abaana b'endiga abalume 2 abataliiko bulema, n'omwana gw'endiga omuluusi ogumu ogwakamaza omwaka ogumu ogutaliiko bulema, n'ebitundu 3 eby'ekkumi eby'obutta obulungi okuba ekiweebwayo eky'obutta obutabuddwamu amafuta, n'ekibya 1 eky'amafuta. Ne kabona amulongoosa anaateekanga omuntu agenda okulongoosebwa n'ebintu ebyo mu maaso ga Mukama, omulyango gw'Eweema ey'Okusinkanirangamu. Awo kabona anaddirangako gumu ku baana b'endiga omulume n'aguwaayo okuba ekiweebwayo olw'omusango, n'ekibya eky'amafuta n'abiwuuba okuba ekiweebwayo ekiwuubibwa mu maaso ga Mukama. Awo anattiranga omwana gw'endiga omulume mu kifo mwe battira ekiweebwayo olw'ekibi, n'ekiweebwayo ekyokebwa mu kifo ekiri mu kifo ekitukuvu, kubanga ekiweebwayo olw'ekibi nga bwe kiri ekya kabona, kiweebwayo olw'omusango bwe kiri bwe kiti, ekyo kitukuvu nnyo. Kale kabona anaddiranga ku musaayi gw'ekiweebwayo olw'omusango, kabona anaaguteeka ku nsonda y'okutu okwa ddyo okw'oyo agenda okulongoosebwa, ne ku kinkumu eky'omukono gwe ogwa ddyo, ne ku kisajja eky'ekigere kye ekya ddyo. Kale kabona anaddiranga ku kibya ky'amafuta n'agafuka mu kibatu eky'omukono gwe ye ogwa kkono. Awo kabona anaannyikanga olunwe lwe olwa ddyo mu mafuta agali mu mukono gwe ogwa kkono, n'amansira ku mafuta n'olunwe lwe emirundi 7 mu maaso ga Mukama. Ne ku mafuta agasigalawo agali mu mukono gwe, kabona anaagateekanga ku nsonda y'okutu okwa ddyo okw'oyo agenda okulongoosebwa, ne ku kinkumu eky'oku mukono gwe ogwa ddyo, ne ku kisajja eky'oku kigere kye ekya ddyo mu musaayi gw'ekiweebwayo olw'omusango. 18, n'amafuta agasigalawo agali mu mukono ogwa kabona anaagateekanga ku mutwe gw'oyo agenda okulongoosebwa, era kabona anaamutangirira mu maaso ga Mukama. Era kabona n'awangayo ekiweebwayo olw'ekibi n'atangirira oyo agenda okulongoosebwa olw'obutali bulongoofu bwe. Oluvannyuma n'alyoka atta ekiweebwayo eky'okukebwa. Olwabiri, era kabona anaawangayo ekiweebwayo eky'okukebwa n'ekiweebwayo eky'obutta ku kyoto
era kabona anaamutangiiranga kale anaabanga mulongoofu. Era bw'anaabanga omwavu n'atayinza kufuna ebyenkana awo, kale anaddiranga omwana gw'endiga ogumu omulume okuba ekiweebwayo olw'omusango okuwuubibwa, okumutangiira n'ekitundu kimu eky'ekkumi eky'obutta obulungi butabuddwamu amafuta okuba ekiweebwayo eky'obutta n'ekibya ky'amafuta, ne bakaamukukulu 2 oba amayiba amato 2 nga bw'anaayinzanga okufuna. Erimu linaabanga ekiweebwayo olw'ekibi, naddala ekiweebwayo ekyokebwa. Ku lunaku olw'omunaana anaaleetanga kabona olw'okulongoosebwa kwe ku mulyango gw'eweema ey'okusinganiranga mu maaso ga Mukama. Awo kabona anaddiranga omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo olw'omusango n'ekibya ky'amafuta, kabona n'abiwuuba mu maaso ga Mukama okuwa ekiweebwayo ekiwuubibwa. N'atta omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo olw'omusango, kabona n'atoola ku musaayi gw'ekiweebwayo olw'omusango n'aguteeka ku nsonda y'okutu okwa ddyo okw'oyo agenda okulongoosebwa, ne ku kinkumu eky'omukono gwe ogwa ddyo, ne ku kisajja eky'oku kigere kye ekya ddyo. Awo kabona anaafukanga amafuta mu kibatu ky'omukono gwe ye ogwa kkono. 27 kabona n'amansira n'olunwe lwe olwa ddyo ku mafuta agali mu mukono gwe ogwa kkono emirundi 7 mu maaso ga Mukama. Kabona n'atoola ku mafuta agali mu mukono gwe n'agateeka ku nsonda y'okuty okwa ddyo okw'oyo agenda okulongoosebwa, ne ku kinkumu ky'omukono ogwa ddyo, ne ku kisajja ky'oku kigere kye ekya ddyo, mu kifo eky'omusaayi ogw'ekiweebwayo olw'omusango. N'amafuta agasigalawo agali mu mukono gwa kabona anaagateekanga ku mutwe gw'oyo agenda okulongoosebwa okumutangiira mu maaso ga Mukama. Era anaawangayo ku kamukukulu omu oba ku mayiba amato 1 nga bw'anaayinzanga okufuna. Erimu lya kiweebwayo olw'ekibi, n'eddala lya kiweebwayo ekyokebwa awamu n'ekiweebwayo eky'obutta. Era kabona anaatangiira agenda okulongoosebwa mu maaso ga Mukama. Eryo ly'etteeka ly'oyo aliko endwadde y'ebigenge atayinza kufuna kyakulongoosebwa kwe. Era Mukama n'agamba Musa n'Alooni nti, bwe mulibanga mutuuse mu nsi ya Kanani gye mbawa okuba obutaka, kwe nateekanga endwadde y'ebigenge mu nnyumba y'omu nsi ey'obutaka bwammwe, awo nannyini nnyumba anajjanga n'abuulira kabona nti ennyumba efaanana gye ndi okubaamu endwadde, kale kabona anaalangiranga okumalamu ebintu mu nnyumba kabona nga tannaba kuyingira kulaba ndwadde. Byonna ebiri mu nnyumba bireme okufuuka ebitali birongoofu. Oluvannyuma kabona n'alyoka ayingira okulaba ennyumba, kale anaakeberanga endwadde. Era laba endwadde bw'eneebanga ku kisenge eky'omu nnyumba obanga byewummudde enguudo obanga zannawandagala obanga myufumyufu n'ekifaananyi kyayo nga kifulumye munda w'ekisenge, awo kabona n'afulumanga mu nnyumba n'agenda ku mulyango gw'ennyumba n'aggalira ennyumba ennaku 7. Kale kabona anaakomangawo ku lunaku olw'omusanvu n'akebera. Era laba endwadde bw'eneebanga ebunye ku bisenge by'ennyumba, kale kabona anaalangiriranga okuggyamu amayinja agaliko endwadde n'okugasuula mu kifo ekitali kirongoofu ebweru w'ekibuga. Era anaalagiranga ennyumba okugikolokota munda enjuuyi zonna. Era banaafuukanga ennoni gye bakolokota ebweru w'ekibuga mu kifo ekitali kitukuvu, ne baddira amayinja amalala ne bagateeka mu kifo ky'amayinja ago, n'addira ennoni endala n'agisiiga mu nnyumba. Awo endwadde bw'eneekomangawo n'efuutuuka ku nnyumba ng'amaze okugiggyamu amayinja era ng'amaze okukolokota ennyumba era ng'amaze okusiigibwako, kale kabona anaayingiranga n'akebera. Era laba endwadde bw'eneebanga ebunye mu nnyumba, ebyo nga bye bigenge ebirya mu nnyumba nga si nnongoofu, awo anaayabyanga ennyumba amayinja gaayo n'emiti gyayo n'ennoni yonna ey'ennyumba. Era anaabisuulanga n'abiggya mu kibuga n'abitwala mu kifo ekitali kirongoofu.
era nate buli anaayingiranga mu nnyumba ekiseera kyonna ng'ekyali nzigale anaabanga atali mulongoofu okutuusa akawungeezi, era buli anaasulanga mu nnyumba eyo anaayozanga engoye ze, n'oyo anaaliranga mu nnyumba eyo anaayozanga engoye ze, era kabona bw'anaayingiranga n'akeberera endwadde nga tebunye ku nnyumba, ennyumba ng'emaze okusiigibwako, kale kabona anaayatuliranga ennyumba nga nnongoofu kubanga endwadde ng'ewonye. 49 awo anaddiranga olw'okulongoosa ennyumba ennyonyi 2 n'omuti omwereezi n'olugoye olumyufu n'ezzobu, n'attako emu ku nnyonyi mu kifo ky'ebbumba ku mazzi agakulukuta, n'addira omuti omwereezi n'ezzobu n'olugoye olumyufu n'ennyonyi ennamu, n'abinnyika mu musaayi ogw'ennyonyi ettiddwa ne mu mazzi ago agakulukuta, n'amansira ku nnyumba emirundi 752, era anaalongoosanga ennyumba n'omusaayi gw'ennyonyi n'amazzi ago agakulukuta ennyonyi ennamu n'omuti omwereezi n'ezzobu n'olugoye olumyufu, naye anaateeranga ennyonyi ennamu mu ttale mu bbanga okuva mu kibuga. Bw'atyo bw'anaatangiriranga ennyumba, awo eneebanga nnongoofu. 54 eryo ly'etteeka ly'engeri yonna ey'endwadde y'ebigenge, era ery'ekikakampa, era ery'ebigenge eby'oku kyambalo, era ery'ennyumba, era ery'ekizimbe, era ery'ekikuta, era ery'embalaba erungudde, okuyigirizanga bwe kinaabanga ekitali kirongoofu, era bwe kinaabanga ekirongoofu. Eryo ly'etteeka ly'ebigenge.